Ekituufu waliwo abaami be twakutte nga twagala batuyambe mu kunoonyereza kwe tuliko. Naye nga bw'okimanyi emisango egikwatagana n'okubba ng'okozesa ku mitimbagano ebiseera ebisinga nti ababikola tebabawala. Sisitimu baajingirira wa? Era abasirikale baffe eyo kaweefuba gye baliko ate nga tulina essuubi kusinziira ku bukugu bwe tulina, wadde tukyali batono, nti bajja kuzuula mutuufu ani yakikola ate yakikola atya. So bano be twakutte kibadde kyetaagisa nga ekisooka nga twagala kumanya, kubanga nabo balina obusobozi bwe balina ku system, ate nga system bwebanga einamu obunafu, lwaki buno obunafu tebabureportinga? Oba kugamba tujja kubabuulizaawo. So n'olw'ensonga eyo njagala kukubira omulanga abantu abakozesa internet. Ekisooka, server room ya muweeri olina okubanga eri mu kizimbe nga kigumu nnyo ate nga kikuumibwa, so that si buli omuntu asobola kubanga yekisesinga kugenda mu server room.